Kansulenti wa Sanya Karo Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja otuse. Abaganda mwenna nina ennaku obategeeza nti twawunikibwa emirundi ebiri. Bajjajjaffe balwana nnyo okulwanyisa gavumenti za Museveni bwe zaavaako ne bawaayo buli kimu ekyali kyetaagisa okuyamba gwe bali balowooza nti muntu ategeera kumbe baali beeyolera kabwa akabaluma enteega n'okuluma bazzukulu baako. Twawaayo buli kimu emmere, abaana n'empewo zaffe za Buganda tuziwaayo, tuzisaddaka ntuziwaayo. Naye abasajja bano ate ne basalawo okusaanya buli kimu kye baayitamu ne batuwunika. Wasanya Kaoli Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja bwe yajja Mmengo naye n'akola omulimu gwe gumu ogw'okutuwunika. Njala tegeeza mwenna Abaganda nti akasajja kano kaawunika Obuganda nga kasinzira mu bbanga Kamayiga, mu bbanga wa. Amaze bbanga ng'aloga era mwenna baliko empewo bagende Mmengo n'abadde batambula oyingire Mmengo n'owulira ng'ekiriwo si kyekyo kituufu ekiriwo. Baawunzika Mmengo ekisinga obukulu Mayiga kuno kw'oli. Ekituddo kijja kutwala abantu batono nnyo kitegeera naye Abaganda oligiro bajja kitegeera. Mu programu zonna ezaali mu kuzimba oba okuddaabiriza oba okuzzaawo ekizimbe kimasengere tekwaliko programu ya mpologoma teyaliiko. Y'ensonga lwaki ne ku Bulange yennyini tekwaliko kibumbe kya mpologoma keebeere waggulu. Bannyabo ne bassebo abalangira n'abambejja basaafa ne bannaava ndi wano okubategeeza mu butongole buli asobola okukoola jajjaffe kiwanuka awanula ebiri ewala. Akasajja kaatuwunikira mu mpologoma. Empologoma baagisibamu eddagala eriwunika buli Muganda yenna ajja mu Bulange n'ayagala okuyingira olubiri buli omu atambula mu nzike. Wasanya wadde tusobola nti tusobola okumanya nti watuwunikira mu mpologoma eyo. Ndi wano bategeeza nti akasajja eddagala ekaasooka okukola kaaliteeka mu mpologoma eyo. Yekateka waggulu kino temujja kitegeera bamu newe munaafuna abantu abajja bategeeza bajja bategeeza ensonga zino nga bwe tubagamba wane muli okane mwewunza tembitegeera ate oluvannyuma ekiva nina omukisa obategeeza nti akasajja kano mu mpologoma gye kaawanika ku masengere empologoma eyo baagisibiramu eddagala eriwunika Abaganda n'Obuganda. Geemanyi omusajja gajja n'agamba nze ndi kakonge ka ku kkubo bwe katakukoona magenda tokawona madda. N'atuula n'asajjalaata ne yeeyubuluza bw'ati mu ntebe kubanga kye yakola akimanyi. Mu ofiisi yaako muli ensiriba mu Bulange Mmengo baasimma buli wamu ne basiibwawo eddagala okutuuka okuba nti buli muntu ajjawo takyategeera nga bwe yali ategeera. Awo tuvuddewo. Mu Bulange Mmengo ne ebitongole bya Kabaka bine bisinga obungi abakozi baliko bunkenke era tebeesalirawo nga badde kibagamba. Mayiga nesanya okutegeeza nti mu kyopulaninga kyonna okutta Ssaabasajja Kabaka abalina obujulizi bangi lwakuba bonyigiriza nnyo ennyindo gireeta omusaayi. Of course basirise batya bogobye ku mirimu bagobyeko naye nkulayirira olunaku Katonda lwagenda okukuvaamu abawaŋŋanko bagenda kuwaŋŋanguka. Kino nkiddamu olwaleero singa ekiro ekiddugavu kikwata kye tutasaba abantu bangi bagenda kuwaŋŋanguka muyinza obutaddamu kulaku bantu ba nsonga mu Buganda nga bawaŋŋanguse olw'okuba nti bamanyi ebintu bingi nnyo essaawa zino batyo byogera okuggyako nze kagubiruga ejjindu ly'enkoko erirekera embere ne likwata emmanju. Abantu bangi bagenda kuwaŋŋanguka kubanga obujulizi babulina. Muno mwe muli abakola mu Bwakabaka bwa Buganda mu bitongole eby'enjawulo, abakola ku TV, abakola ku radio, abakola mu Bulange, abasirikale, abasajja ba Kabaka bamasaza bagenda kuwanga. Kino nkidda mujjakka ennaku z'omwezi ziri musanvu omwezi ogw'omusanvu 2024 mujja kijjayo ng'abasajja n'abakazi badduka obulamu bwabwe nga bagenda kuwaŋŋanguka singa ekiro ekiddugavu kikwata kati Mayiga ekyakyeralidde. Naye mu sisitimu kuloga n'okusibaga Abaganda golooza twategedde tutya nti Abaganda abamu wabalogera muki wabalogera mu mpologoma gye wateeka waggulu twategedde tutya kitegeeza nti eddogo lifuluka
gensonga kyo genda ologa neto jja kuloga bonna fere tufuddeyo biche byogerebwa neto jja kuogera ensonga zino tuziguse.